weewaawo akati tugenda kulaba okwevuunika ku balwadde oba tugambe nti omuntu musawo wa kinnansi oba ali munnono oba tugambe nti oliko lubaale oba olina embuga yonna naye nga omulamwa guli nti okwevuunika ku balwadde kituufu oba okukozesa abalwadde kituufu. Kakati tuyina emitendera mu nsonga z'obujjajjaffe. Waliwo omuntu okusamirira lubaale n'osamirira lubaale tugambe nti ogenze wa ssenkulu ne mwaza lubaale, lubaale n'atuuka oli muwuulu nakugamba ogenda okola embuga. Bw'ogenda n'okola embuga oli muwuulu n'otandika okujjanjaba abalwadde. Ssenkulu yenna ebiseera ebisinga obungi oba nga wasamira lubaale nga oli muwuulu nga tolina mubeezi, omulwadde aba ajja kuva mu bantu aba abajja mu mbuga omwo. Kitya? Njagala ensonga eno mugikwate bulungi. Abantu b'okyaza okukolako mwe muva omukyala gw'oli wasa. Bw'oba nnankulu ng'oli mukazi nga wasamirira lubaale naye nga wamusamira oli bw'omu n'oteekawo embuga n'otandika okukola ku bazzukulu, omusajja gw'olibeera naye atera kujjira mu abo b'okolako. Ekyo ngenda kukinnyonnyola bwe nti olutuuka ng'okyaza abalwadde era ng'obakolako bwe bagenda myezi esatu, myezi mukaaga, mwaka gumu, oli w'omu. Kyokka etteeka likugamba tokkirizibwa kwegatta na muzzukulu gw'okolako kubanga oba kitaawe oba jajjaawe, tokkirizibwa. Bw'obanga oyagala okufuna obulambulukufu ng'oli musawo, tugambe oli muwuulu, olina okubeera omugumiikiriza, olina okukwata bajajjaawo bye bakugamba, olina okugoberera obubaka bw'ofuna, olina okubeera omwegendereza ku balwadde abajja mu mbuga. Omutendera guno gwe njogereramu ndi ku mutendera gwa musawo ow'ekinnansi ate nja kutuuka ne ku mutendera ogw'ensozi oba omutendera ogw'embiri oba abantu abaliko lubaale ow'olubereberye naye kati kansooke n'omutendera nga gwa musawo. Ojjanjabya abantu mwaka gumu n'ekitundu, jjajjaawo akyakugezesa, oli muwuulu. Ebiseera ebisinga obungi lubaale asobezebwa lubereberye wakati mu bantu b'okolako. Jjajjaawo ky'atakugambye tokikolanga. Era tusiiba tukubiriza abantu okutambulira ku bubaka bwe muba mufunye oba bajjajja mu bye boogera. Ne tukubiriza abantu tokolanga kintu nga okifunyeeko obubaka omulundi gumu, wabula ekintu kye bateeka mu nkola naddala ekintu ekikulu bwe kityo kye kintu ky'osobola okulootako n'okiddiŋŋana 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 enfunda eziweranga ttaano. Lubaale totambuliranga ku bigambo bya muntu. Lubaale tokolanga kintu ky'oteetegeeredde. Lubaale tokolanga kintu ky'oteetegereza. Lubaale totambuliranga ku kintu muntu munno ky'akugamba obeera ojja kugwa mu ntata. Okugeza, oyinza okuba omuzzukulu ng'oli wa buwala n'ogenda ku musawo. Omusawo oyo n'omulootako ekirooto ng'olaba mwegatta. Okitegedde? Kyokka ogenzeeyo tomanyi. Ekirooto kya mulundi gumu
okifunye ng'olaba mwegatta, kyokka lubaale waalimu kaggw'ensonyi. Kubanga lubaale alimu kaggw'ensonyi akuloosa nnyo ekintu ekyo. Lubaale alimu kaggw'ensonyi akuloosa nnyo ekintu ekyo. Olutuuka ng'ogenda ku musawo, omusawo ng'atandika okuga nti, "Nkwagala, oli mwana wa buwala." Nga naawe ogamba nti, "Iye, nzikiriza." Era abantu gye batabeera mu kyama nga mukola ekintu ekyo. Kyokka nga mutegeeraganye, omusawo akugambye, "Nkwagala." Oba embeera ze mutambuliramu, oba ebbanga lye mulwa mwenna ng'akukolako, akusabye omukwano okkiriza. Okitegedde? Kakati ku bantu mwembi muba bakyamu. Okitegedde? Muba bakyamu. Musawo aba mukyamu, naawe omulwadde oba mukyamu. Olina ensonga eyakututteyo kukutereeza mu bya mirimo oba bya makaago oba ebintu byonna eby'obulamu bw'omuntu. Omusawo akugambye, "Nkwagala." Mwoyendeguliza muno okkiriza, mwotatuulira awo okkiriza. Okitegedde? Oli wakusuna kkutu, okkiriza. Omusango mwembi gubasinga. Omusawo bw'osamirira lubaale alina amateeka n'obukwakkulizo. Omusawo bw'owasa omukazi, si buli wamu nti atuulawo mu kasubi. Kyokka ojja okwana omulwadde ate ng'omukwanyi mu kyama. Olw'okuba omukwanyi mu kyama tuyagala balala bamanyi omulwadde agenda okutuuka okutuula mukyalawo watateekeddwa kutuula olw'embuga esobye. Ebiseera ebisinga obungi ng'oli musawo, omukazi gw'olina okuba naye lubaale y'alina omukuwa. So si ggwe kufuna ndowooza yo kwegomba mulwadde olw'okuba alina akabina mu mbuga omwo. Abazzukulu ab'obuwala mwegendereze. Omuzzukulu ow'obuwala osobola okuba nga kituufu ojja kufumbirwa omusawo oyo naye otya. Njagala twetegerezewo bulungi. Omuzzukulu osobola okugenda mu mbuga n'osanga omusawo nga muwuulu. Oba abazzukulu bonna bakolebwako, ono ajja n'akolebwako n'agenda, n'oli n'akolebwako n'agenda, n'oli n'akolebwako n'agenda. Naye nga mu butegefu bwa lubaale oyo, jjajja w'embuga eyo ali wassa mu bantu abalijja mu mbuga omwo, jjajja mwali si mu mukyala. Kyokka nga si ndowooza ya musawo. Okitegedde? Jjajja w'omusawo asobola okuba amugamba nti, "Oli wassa omukazi alinganga ffe, oba aliko amaanyi nga g'olina, oba mu kika bwe kiti, naye tulimuleeta." Ziba teziri busa mu bazzukulu bojjanjaba mwe mujjira omukyala azze n'ebizibu bye, naye nga y'omu ku jjajja bulijjo gw'anoonya, era nga jjajja yamusaggudde okujja. Okitegedde? Njogera ku musawo nga talina mukazi, nga muwuulu. Omuzzukulu oyo osobola omukolako n'agenda, n'akomawo omulundi omulala nga tateredde bulungi, n'akomawo era n'omukolako n'agenda. Enfunda ne ziweranga nnya nga yeetayirya mu mbuga omwo, oluusi kyanonamu tekinnaba kutuuka oba tekigguka bulungi, n'abeera nga ajja bw'akola emikolo, bw'agenda, bw'afumba ebijjulo, bw'agenda, naye nga talina ky'amanyi, naawe tolina ky'omanyi. Kati njogera ku mukazi omutuufu senkulu gwe yandiwasizza. Osobola omukolerako ebbanga n'emyezi 8 gisobola okuwera, oluusi alina edduuka lye, oluusi alina gy'abeera, oluusi alina omulimu gy'akola. N'abeera nga ajja omukolako bw'otyo n'agenda, bwe bitabuka n'akomawo bw'atyo n'omukolako n'agenda, nga talina ky'amanyi, naawe senkulu tolina ky'omanyi, naye nga jjajjaawo yeetegereza omukyalo oyo okusinziira mu kika mw'ava, omuziro gwe yeddira ne lubaale amuliko, kubanga edda baawasanga nju. Abazzukulu n'obakolako bwe bajja, bwe bakolako bwe bajja bwe kityo, naye nga bwe baali bakutendeka bakugamba nti, "Teweevuunikanga ku mulwadde,
okwevunika ku mulwadde gw'okolako kikyamu, okukozesa omukazi gw'okolako kikyamu era ng'okimanyi, bw'okuuma ennono n'okuuma obulambulukufu bwa lubaale wo, jjajja avaamu n'aleeta omukyala mu mbuga omwo ng'azzenga mulwadde. Okkakasa nti omukyala oyo mukyala wo, oyinza okukola ku mukyala oyo n'obeera nga buli lw'agenda osigala omulaba mu bubaka bwo, era nga bajjajja bo bajja ne bakugamba nti mukazi waffe y'ono. Ekirooto ne kikomawo ne bagamba mukyala waffe y'ono. Ekirooto ne kikomawo ne kikugamba nti olaba omukyala gw'okolako bw'ati ne bw'ati ye mukyala waffe. Omanya ddi ekirooto nti kituufu? Osobola okufuna ekirooto ku muntu enfunda eziwera ssatu naye nga ye takirina, naye nga muzzukulu omukolako mu mbuga omwo, tokkirizibwa kwogera kirooto ekyo kukigamba muntu oyo. Okitegedde? Kyokka omuntu oyo gw'okirootako asobola okuba nga akirina oba nga takirina. Tokkirizibwa senkulu kufulumya bintu by'oloota mu bubaka eri bazzukulu, kubanga osobola okuswalira obwereere. Osobola okufulumya ekirooto nga gw'okifulumizako takimanyi, nga kaseegu yakusumbuwa, n'ojja omusuula mu bikopo ne mujja mwagalana, n'olowooza nti bajjajja bakugambye naye nga nsobi. Omanya ddi nti by'oloota bituufu? Okumanya by'oloota nti bituufu, olina obbikuuma mu kyama, n'olinda gw'obirootako lwali bikugamba nti ndoota ebintu bwe biti ne bwe biti naye byansobera. Omukyala gw'oli wasa osobola okuba baakubbira ku bigezo emabega emyezi nga mukaaga, wamufunako ebirooto kumpi bya mirundi nga mukaaga ebiraga nti omukyala gw'oli wasa y'oyo. Kyokka gy'ali ewaka gy'abeera gy'awangaalira omuntu alibeera nga y'oyo, buli birooto by'ofuna aba abifunako kopi. Okitegedde? Era tokkirizibwa kwanja kirooto kyonna ky'ofuna ku muntu wadde nga gw'obatwala oba nga gw'obakolako. Omukyala asobola okubeera n'ekirooto ekyo ne kimusumbuwa ewaka, buli lw'ateekawo omutwe aloota omusawo gy'akolera lubaale oba mukadde oba ani ng'amugamba nti oyo ye bba waffe. Era omukadde n'adda n'amugamba nti oyo ye bba waffe. Era omukadde n'adda n'amugamba nti oyo gw'ogenda okufumbirwa. Era omukadde n'adda n'amugamba nti oyo y'agenda okukola bw'ati ne bw'ati, n'amubuulira byonna akolanga bw'ati ne bw'ati, oba mugendanga ewaka ne mukola bwe muti mu bazadde bwe muti ne bwe muti ng'eri y'ofumbo bwe bitambula. Omuwala n'ajja abeera n'ebirooto nga musanvu nga bimusumbuwa omutwe, ekivaamu gy'akoma okubirooto oluusi ne bimulwaza, nga buli lw'abeera ewaka awulira tanywerayo era nga buli lw'abeera ewaka abeera mulwadde. Wabula nga waliwo amugamba genda oyogere obubaka obwo, kyokka nga naawe senkulu waliwo akugamba yogera obubaka obwo mubuulire. Oli bw'amala okugamba nti mubuulire n'omubuulira, osanga naye bye baamugambye naye ng'ebintu ebyo bitutte ekiseera nga mubadde mubiraba. Bassenkulu mwe bali abawasa abakazi mu bulambulukufu bwe batyo. Kyokka abasinga obungi abakazi basaba basabe, bakwana bakwane. Abasinga obungi babateeka mu maka nga senkulu yamufunako ekirooto kimu nga n'omuwala yali takiina. Senkulu olwakifuna n'ayita omulwadde oyo n'amugamba nakuloseeko bwe nti bajjajja balayika baakumpadde. Ekyo kikyamu emirundi kakadde. Nankulu nga mukazi asobola ku mbuga okuggyako omulwadde ng'alinga mulalulalu ng'amaze emyaka nga musanvu nga mulwadde. Abazadde oba ab'oluganda ne baleeta omulwadde oyo n'ajjanjabibwa mu mbuga omwo, n'aweebwa ebitanda oba ekitanda n'abeeramu, ne bamujjanjaba ne bamujjanjaba, amayembe bwe galinnya, lubaale bw'alinnya, bwamujjanjaba, bwamunogera eddagala, bwamujjanjaba, n'akubawo kumpi emyezi nga munaana. Okitegedde? Naye nga nankulu takisuubirangako takimanyangako nti omuntu oyo yali babba.
nga noni yajjanga muzoli zoli tachimanyanga konti nankulu ono buli kerenja n'abeera musajja we. Njogera kuba nankulu ng'oli muwuulu, okitegedde? Nankulu oba omuntu asamirira lubaale kizibu okugenda mu nsi n'afunayo omusajja nga tamanyi lubaale. Nankulu olina okufuna omusajja ng'amanyi ku nsonga ezo, atali kusumbuwa, alitegeera bajjajjaabo era alibawa ekitiibwa era ng'abategedde amaanyi gaabwe. Kijja kitya? Nti bakuleetera mu bantu abaakoma. Eyakoma ng'obulwadde bumumazeeko emyaka musanvu n'omujjanjaba n'omuluka n'addawo. Bw'addawo ebirooto by'atandika okufuna nga bimulaga ayina okubeera naawe. Kyokka ebirooto ebyo mubifuna naawe oba obifuna. Ekivaamu batandika okugamba gy'obeera ogenda okukola ku balwadde nti genda nga naye tomuleka nga mabega. Bw'oba n'emmotoka oba toyina oba olinnya booda, bakugamba bw'oba ogendanga naye y'aba asekula eddagala ku mbuga, bw'ogenda okunoga eddagala y'aba akukwatirako ku ddagala, y'aba asibira abalwadde eddagala. Kyokka nga mulwadde naye nga mulwaddewo yajja mulwaddewo, wabula jjajja atandika okukuloosanga emirimu butya bw'olina ogikola naye, naye nga jjajja takugambanga nti oyo ye bbaawo. Bw'oba oli musekuzi wa ddagala batandika okumugambanga nga bamuwa obubaka akuyambengako. Bw'oba olina gy'olaga ku ŋŋendo okukola ku balwadde batandika ng'obbawanga obubaka akuwerekerengako nga tomuleka mabega. Bw'atyo n'agenda ng'atambula naawe era n'abeera ng'agenda awo n'ekirwadde ekimusumbuwa. Buva ddaaki lubaalewo ng'akugamba nti oyo tandika omuyita Ssaalongo? Buva ddaaki lubaalewo ng'akugamba nti omuntu oyo tandika obutamuyisanga mu maaso? Kyokka naye gy'ali aba afuna obubaka obufaananako bwe butyo. Kati bwe batyo abakyala abasawo bwe bafunamu abasajja abamu nga yasamira tayina musajja n'ateekawo empewo nga mwerere muwuulu, okitegedde? Era abasawo abakazi abasinga obungi abasajja batera beeretera ku mbuga bajjajja. Abasawo abasinga obungi tebabakkiriza basajja bano baagala bitiibwa. Bano banfukamiro nti kkuli, fukamiro mbuuze, ovaawa, obadde luddawa, obadde mubwenzi, olina eddalu? Abasajja abakuba ebibuuzo tebatera kuwasa bakazi baliko mpewo, kuba bakazi abaliko empewo babeerako obwakabaka nga tebabuuzibwa bibuuzo. Abasawo abaliko empewo babeera n'abasajja baabwe nga babawulira. Kiva ku ki? Nga buli kyamutuma agoberera bugoberezi, buli kyamulagira agoberera bugoberezi, buli kimu omusajja awooza, ye maama, ye Naalongo, kale maama, ye maama, ye maama, kikolebwe nga bw'ogambye. Abasajja abo batera kubafuna nga lubaale y'abaleese, amala basengejja nga tebaalabe muzzukulu waabwe mu kamwa, kubanga omusawo omukazi tatera kuweebwa mateeka olw'amaanyi agaba gamutuddeko ag'obwakabaka, okitegedde? Era abawala abaliko empewo balemererwa nnyo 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 obufumbo lwa butamanya. Si buli muwala aliko empewo nti alina okufumbirwa buli musajja gw'asanze. Omuwala aliko empewo afumbirwa omusajja nga jjajjaawe y'amuleese. Omuwala aliko empewo afumbirwa omusajja n'amugondera. Omuwala aliko empewo ebiseera ebisinga obungi atera okuba n'obusobozi obweteerawo akayumba akake oba awaka awawe nga omusajja gw'alibeera naye si be bano ababoggoka era nga jjajjaawe y'alimuleeta. Omuwala aliko empewo bw'abanga ajja kuba musawo Omuganda era omusajja gw'aliba naye jjajjaawe mumusanza waka. Mulimu abasawo abamu abasamira lubaale nga balina amaka gaabwe nga musawo mukazi nga alina amaka ge n'akola lubaale n'amuggusa n'azimba essabo, jjajja n'amuyamba n'asigaza bba. Abo si be njogerako. Ng'omusawo alina bbaawe era mu kukola ensonga yabanga ne bbaawe era n'asigala ne bbaawe era n'akola embuga ne bbaawe, okitegedde? Era y'oyo abeera bbaawe jjajjaawe gw'aba yasiima. N'ebiri byonna mbadde mbyogera ku muwala aliko empewo n'akola lubaale n'amuggusa n'azimba embuga nga tayina musajja. Kyokka abantu abasinga obungi balina emikwano nga si mituufu. Abasawo abasajja abamu balina abakazi nga si batuufu.
ng'omukazi yamala mukwana bukwanyi. Kyokka omukazi gw'omaze okukwana obukwanyi, musobola okuzaala abaana abalema, musobola okuzaala abaana abatatuuse, musobola okuzaala abaana ababonaabona n'endwadde ku mbuga. Ng'oli musawo, ojjanjaba abaana b'abalala naye ng'ate omwana wo ku mbuga naawe yakusobera nga ne bw'omukolako tawona, nga kisinziira ku maama wamuwasa otya, jjajja ye yamukuwa oba weegeziwaza. Bangi abasawo nga balina abaana awaka oluusi omwana mulema. Bangi abasawo nga balina abaana awaka oluusi omwana tategeera bulungi. Bangi abasawo nga balina omwana ewaka ng'omwana oyo yenna ajjudde ensundo ng'era teyeeyagala, yenna zimulya zimumalawo, naye nga ne ssenkulu ajjanjaba aba abalala naye ng'omwana owo yamulema, naye nga kisinziira yawasa atya maama we. Bw'oba oli musawo Muganda, ebintu by'okuwasa abakazi tolina biteeka mu ndowooza yo. Oleka jjajjaawo eyakulonda okola emirimu gye akuleetera omukyala, so si ggwe kuteeka birowoozo byo ku bawala abajja mu mbuga. Ssenkulu ne bw'oba ku bazzukulu b'okolako kuliko omuzzukulu gw'ofunyeeko obubaka obukwatagana ku bintu by'okwegatta, amateeka g'ennono gakulagira gumiikiriza ekirooto ekyo olabe kye kikugamba. Kiyinza okuba nga kigwa mu katundutundu kakaggw'ensonyi, oluusi nga kabaka akubanja, oluusi ogenda omwambaze oba ekkanzu oba maama nabinene oba bannaalongo mu biti eby'enjawulo oba nnakuzaana, oluusi nga akusaba ggomesi. Mu mbuga omwo ne mujjamu omuwala ng'aliko empewo ya maama nnakuzaana. Olw'okuba nnakuzaana akubanja ng'akulaga bwereere bwe, kati n'ojja nnakuzaana omulootera muwala oyo. Kyokka olumulootako ekirooto kimu, naawe ssenkulu olw'okuba amadduka otudde n'ojja n'omugamba nti, muwala bajjajja balayika baakumpadde. Mugenda okulaba ng'abaana be muzadde nga ne bw'omukolako tawona. Mugende nga mwetunuulira, mutunuulire abaana abamu be muzadde mu bakazi bwe batyo, ojja kugenda okulaba ng'abaana abo nammwe babasobedde. Kiva mu kwegeziwaza okufuna omukazi nga jjajja si yamukuwadde. Okitegedde? Kale nno, ebintu ebisinga obungi byetaaga kwegendereza n'okwetegereza. Ekirala, abawala b'ennaku zino nammwe musudde nnyo abasawo mu butego. Omuwala ova eri oluusi obadde malaaya. Omuwala ova eri oluusi omulamu ogukulese si gw'oliko ennyo. Omuwala ova eri n'otunuulira omusawo ono nga Katonda, n'otandika okutuula mu maaso ge oli mu kasubi munda, naye ng'otuula weegaata, otuula weebambabamba, akasikaati wajjidde mu kampi, sikaati bweyeseetula ebisambi bwe bidda wabweru. Okitegedde? Omuwala n'obeera nga weemuwolera ku ssenkulu, abawala abamu nammwe muli bikemo. Okitegedde? Experience gye tumaze mu bintu bino, ekitonde ekikazi wakati w'ekitonde ekikazi n'omusawo omusajja, ekitonde ekikazi kibi nnyo. Okitegedde? Omukazi agenda n'aveeri nga yakoma, oluusi aliko empewo, oluusi zaamugana abasajja ku madduku atudde, n'ajja n'akemekkereza omusawo ono mu buli ango yonna, okwesesa, okwemoola, okwegaala, okutuula obubi mu buli angu, mu buli kimu, oluusi oliko emisambwa gy'akaseegu n'otega omusawo ono n'agwa mu miguwa gyo. Ebintu ebisinga obungi twegendereze. Eriyo abakazi abakemekkereza abasawo, oluusi ne bagwa mukwano n'omusawo ate n'amala n'aga nti omusawo yankozesa, naye ng'omukazi oluusi ye yavaako obuzibu. Ebintu ebisinga obungi byonna mugende nga mubyetegereza. Omusawo ajja ne yeerabira ennono, kitokkirizibwa kwevuunika ku mulwadde, ekyo kimu. N'omulwadde ono azze naye ajja n'abeera ng'amanya ennono nti mu lwale temukolebwamu bintu ebyo. Kyokka olw'okuba emyoyo gye basamirira tegirabika nti bantu, wakati mu kuyingira mu kikolwa ekyo babeera beekweka bantu bano abalya mmere bannaabwe, naye nga beerabidde ng'amagezi tegabawa nti lubaale abalaba. Ekitegedde? Embuga nnyingi zigudde olw'embeera eyo. Embuga nnyingi zigudde olw'obuteerekereza. Tuli ku mbuga y'omusawo ow'ekinnansi. Nabagambye n'abasamirira lubaale w'olubereberye nja kutuukayo, oba ab'ensozi oba ab'embiri. Ne kati tukyali ku musawo ow'ekinnansi. Omusawo ow'ekinnansi
jjajjaawe asobola okuba nga bwe yabanga ng'akyasamira nga yabanga n'abakazi babiri, n'akuwa omukazi asooka. Kyokka nga buli mukazi jjajjaawo y'alina omuleeta. Bw'oba ng'oliba n'omukazi ow'okubiri era jjajjaawo y'alina omuleeta so si birowoozo byo. Lubaale kyabeeredde omuzibu. Buli lw'ofuna ekintu mu birowoozo byo ne kituulamu n'owulira nga weegwanyizza omukazi, jjajja ekirajja mukuloosa. Mulina okumanya Lubaale gwe tusamira. Lubaale atambulira nnyo ku bye twagala kyokka ng'ate si by'aba awagira. Lubaale akugamba tokola kyoya, tokola nga bw'olowooza, kola nga bwe ndowooza, tokola nga bw'oyagala, kola nga bwe njagala, ge mateeka kwe tutambulira. Ebiseera ebisinga obungi buli lw'ofuna ekirowoozo n'okigula n'owulira ng'okyagala, jjajja akiwagira buwagizi. Buli lw'obeera nga watendekebwa ng'omanyi ebya Lubaale ng'era ekituufu okimanyi okyawula ku kikyamu. N'ojja obeera nga mu mutima gwo mulimu endowooza enkyamu era jjajja gy'awagira kubanga jjajja asigala akugamba nti ekituufu okimanyi. Okitegedde? Buli lw'oweegwanyiza omulwadde era jjajja ajja kugamba nti ye mutuufu. Amateeka ga bajjajja gagamba bwe gati. Yagala kye twagadde, twala kye tukuwadde. Okitegedde? Wasa gwe tukuwadde, ganza gwe tukuwadde. Bw'oganza nga tebakuwadde, jjajja bw'ajja ng'akuwagira ng'akugamba ky'okola kituufu era ng'akikuwako n'obubaka. Okitegedde? Bw'ofuna endowooza egamba nti ekyo ekiwala kinkubye nkyagala nga kizze kirwadde, n'otandika okukyerinaanya n'oleeta obubooziboozi obugambogambo obukibi ky' obukitega akamaso. Naye nga jjajja si ye yatudde nti omuwala oyo mukazi waffe, wabula ggwe ng'amateeka ogamanyi n'ogeerabira n'otandika okukwanakwana omuwala oyo n'omukwanakwana n'omutegaatega n'omutegaatega n'agwa mu bikopo. Ekiro bw'onooba weebase wajja kubayo jjajja jja awagira ky'okola era amukuweeko obubaka. Omutwale, mwekole, mweyagale, naye entandikwa y'okutandika okumukwana jjajja si ye yakulagidde. Bwe muva obwana obumu bwe musanga ku mbuga nga kasenkulu naye nga tekasanyusa, kalema, eriiso bwe erimu lyaziba, akaana kajjudde ensundu, kaana tekagobwako bulwadde, okunoonyereza kuba nti maama waako omusawo ono yatandika atya okumwegattako. Ekibuuzo we kiba. Okitegedde? Embuga ezimu ne zifuluka ne ziggwamu amaanyi. Awo ladde abaabeerangawo 30 ne watuuka ekiseera nga wabeerawo 3, 4, 2 paka okutuuka ku mulwadde omu. Embuga bw'esoba amaanyi gadda ku bbali. Embuga bw'eba nnamu teggwaamu bantu kubanga buli muntu abaako Lubaale. Ekigireeterera obutaggwaamu bantu, buli muzzukulu atuukawo bw'abaako Lubaale asooka kwetegereza mu kifo omwo oba kirimu obusobe. Ekituuza abazzukulu abangi mu mbuga kiva mu kubanga ekifo ekyo kitereevu nga tekiwunya busobe. Embuga z'osanga nga wabeerawo omuntu omu ku babiri, ebiseera ebisinga obungi ssenkulu abeera akoleramu bye batamulagidde. Okitegedde? Abaana ab'obuwala mutambulirenga ku miramwa gye musibulirako nga muvudde wammwe. Mwebambaalika nnyo, mwesimbaalika nnyo, mwesesa nnyo. Okitegedde? Oluusi omusawo asobola okuba si byaliko naye nga buli budde ggwe weeyogeza, ggwe weebamba, ggwe weegaala, ate abaana b'omulembe guno abawala abamu tebambala mpale. Okitegedde? Najja atuula bubi ne yeefuula alina ky'alonda, kumbe ssenkulu alaba mugaba ku bisambi, firimu n'etandika. Akawala ke katatereera, ke katuula keewujjuula, kali mu kasubi. Okitegedde? Ssenkulu musajja wattu, ebirowoozo bitandika okusenguka. Akawala bwe kaba oba kanywa ku mindi oba tekaginywa, bwe katuula, bwe kadde eno, bwe kadde eri, bwe keewujjuula, abawala b'ennaku zino abawala abali mu Kampala oba abawala abamu abava e Bulaaya, okwewujjuula, okwekoza, okwesesa, okumungula eriiso, ebintu eby'enjawulo, oluusi empewo zaamusiba dda, omuwala talina amugambako, n'asanga ssenkulu ateredde bulungi ewuwe, ayina ebibye, omuwala atandika omubala,
n'amutega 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 bannange n'okugwa mu mukwano kya buntu. Era ne Yesu yakibuulizaako abaali babonereza omukazi n'abaga nti atakikolangako kale amukuba ejjinja. Era olw'okuba nti bonna bye baali batambuliramu wali nga beekaza bwekaza, omukazi baamuvaako ne badduka buli omu n'abuulira gy'akutte. Ensonga y'okugwa mu mukwano ya buntu, ensonga y'okugwa mu mukwano buli omu agugwamu, oba minisita oba ani, oba akola mmengo oba akola mu gavumenti oba akola ludda wa, abantu bonna mu nsi bagwa mu mukwano, oba baabitiibwa oba baavu. Okugwa mu mukwano kya buntu. Okugwa mu mukwano si musango, kubanga okugwa mu mukwano buli muntu mwatambulira. Wabula okugwa mu mukwano okugwiramu wa, si kirungi kugwa mu mukwano wakati w'otakkirizibwa gugwamu. Ebiseera ebisinga olina okukwata amateeka ga lubaale wakati ng'otandika omusamirira. Kituufu okugwa mu mukwano kya buntu, kuba omusawo omuntu alina omusaayi, alina emisiwa, alina obulamu, ate omusawo alina obusajja era alina okwagala. Kyokka omusawo asobola okuba yeekuuma naye ate nga n'abantu bakyaza nabo muwawa. Okitegedde? Emisango oluusi gibeera ku njuyi zombi, akyadde mu mbuga muwawa n'omusawo muwawa. Kasiru najja asisinkana zonto, omulwadde yeekoza n'omusawo ayagala. Okitegedde? Era embuga nyingi zigudde tulaba. Okitegedde? Naye ng'okunenya ebiseera ebisinga obungi nja kukuteeka ku njuyi zombi. Abawala beekuliza nnyo ku basawo. Abawala bw'asanga omusawo ng'amanyi eddagala, jjajja alinnya ku mutwe n'alagula biki? Abawala abamu atunuulira omusawo ono nga Katonda. Abawala abamu asuubira nti bwe nnaayagala ssenkulu ono, ebintu byange bijja kuba biteredde kubanga y'alina eddagala, ssenkulu y'eddagala, ye buli kimu, najja amulaba nga Katonda. Omulwadde n'asalawo yeekoleze ku ssenkulu era amutega akamaso nga bw'asobola. Mulekeraawo okwesesa, mulekeraawo okwetega, mulekeraawo okwebambabamba, mulekeraawo okutuula nga mwekukuutiriza, mulekeraawo okumuulanga amaaso n'emimwa. Leka kutuuka ku ssenkulu oyogeze ebirimi, oyogeze ekyejo, otte ku ddoboozi, tambulira ekikututte. Naye muntu naye agwa mu mukwano, okitegedde? Oyo si ye musajja gw'oteekeddwa okugwa naye mu mukwano. Abasajja bangi nnyo ebweru. Olw'okubanga olina amabanja oba oliko omuzimu gugaanya abasajja, tekitegeeza nti akaluyo ojja kkamalira ku ssenkulu. Muyingirenga mu mbuga ng'amaddumu galese wabweru. Nammwe muli mitego, nammwe muli bumaso, abakazi ab'enjawulo. Waliwo wano omukyala alina ekibuuzo kye nga kigwa mu mbeera eyo, kigwa mu mbeera eyo ey'abasawo okwevuunika ku balwadde. Njagala tumuwulirize, njagala tumuwulirize bulungi. Omukyala ono alina ekibuuzo nga kigwa ku mbeera ey'omusawo okwevuunika ku mulwadde. Njagala tumuwulirize bulungi. Nina ekibuuzo kyembuuza jjajja Mulangi. N'abampuliriza mwenna nsaba kunziramu. Jjajja Mulangi, otusomeseza n'otugamba, waliwo embuga ezimu ze tuloota, we tulootanga embuga eza n'enankulu, tuba tulina okwewuubayo okw'ekyo ekigere, okukala oluba olw'ekigere, ne tuwabayo ebintu bya bajjajjaffe. Naye ate mwene waliyo w'obanga oloootayo. Ng'olootamu eyo embuga naye era nga waliwo nga jjajja era kituufu akulaga nti gy'olina okukolera ensonga. Naye ate oyo ssenkulu oba nankulu ng'akwegwanyiza nga be bano ba ssenkulu nti ololaba omulwadde oba ng'alina jjajjaawe w'amaanyi oba ki ng'atandika okwefunza ng'akwegwanyisa ayagala kukuwasa naye nga gwe mu mutima gwe owulira tomwagala. Ekituufu nga gwe tomwagalirako ddala ng'olaba embeera ze gwe tezikuyisaawo nga gwe omuntu. Ssenkulu oyo n'akuteekako akazito oba nnamu
na kuteka kaa kazitonga kanene na kuisa mumbera na ya tenka kujacha wako rosa ndiyo joino kolele nchi joino kolele nsonga so. Ok kakati chitegele kiseguru unji ogambye nti tubagamba mugoberere obubaka kyolo si kyobokola no gamba nti kituufu mutugamba tugoberere obubaka bwe tufuna n'obuuzaawo ekibuuzo n'oganyiza okuba nnina embuga gye ndoota nga wa ssenkulu bw'otyo bw'ogambye n'ate nga ssenkulu anneegwanyiza kakati bawala mu kye mubeeredde nga muli benzi jjajjaawo akuluusa mu mbuga eyo ssenkulu akwegwanyiza bw'ogaana agenda kukwata bukwasi nammwe musangibwa mwagala obwenzi obubajjudde obukabo bubajjudde okwebambaalika okwekukuutiriza okwetega okweyogeza ebyejo katola bantu yogera bw'otyo n'ate ekituufu okimanyi ogambye nti mutugamba tugoberere obubaka bwe tufuna era tutambulire ku bubaka ekyo kituufu era tewali kijja kusinga kugoberera bubaka bw'oba oyagala okutereeza lubaalewo jjajjaawo alina embuga gy'akuloosaamu ewa ssenkulu ssenkulu akwegwanyiza bw'ogaana agenda kuteeka mu muguwa agenda kukwata ku mpaka tosobola mugamba nti si kye kyandeese ebiseera ebisinga obungi twegendereze nnyo ebintu ogambye nti naye ate nga ssenkulu anneegwanyiza okwegwanyiza kiki beegwanyiza ayagala bakwana ayagala omukazi oli mu nzaala nnya naawe n'ogamba nti ssenkulu yankozesa waliwo abantu ababeera beetaaga okusiba bombi makomera omukazi ali mu nzaala ttaano n'agaa ssenkulu yankozesa omusawo ali mu nzaala ssatu n'agaa nti ssenkulu yansalira amagezi gw'otasobola kwesalirawo jjajjawo kyatakugambye okola kyaki lwaki okola lubaale kyatakugambye tubagamba mukole lubaale kyabagambye muli bakyamu okitegedde muli bakyamu kola lubaale kyakugambye kola lubaale kyakulagidde kyatakulagidde kireke akugambye genda ewa ssenkulu oluusi bagenda kukwasa kibbo kya muzimu oba kyaki ssenkulu ogambye nti ng'akwegwanyiza bw'omugamba nti sisobola kikola agenda kutta okuggyako nga naawe oli mukaba okuggyako nga naawe oli mwenzi kati omukazi nga jjanga kugamba nti ssenkulu yankozesa ng'omukazi wa nzaalo ssatu nga naawe okkiriza ebyo omukazi mukulu yayendayenda dda ng'ajja kugamba nti omusawo yankwana nga naawe okkiriza ebyo okitegedde bwe bamala okutegeeragana ne bategeeragana oluusi lubaalewo oli tamugambangako kukuwasa mutegeeraganye lubaalewo oli amugamba sikutumangako tugenda kukuba naye nga mwesaba ne mukkiriziganya wakkiriza n'okola ne pulogulaamu era n'ogwa mukwano naye olw'okuba tebivuddeemu n'ogamba abantu nti yankozesa baakukozesa oli kisolo baakukozesa oli mwana muto abantu bonna bakyamu omukazi wa nzaalo nnya naye n'agamba abantu nti bankozesa atali mwana muto abamu baviiri nga bamalaaya olusinga ne bassenkulu bamalaaya ensobi ziri ku sayidi zombi okitegedde ssenkulu tamanyi bukwakkulizo bwa lubaale ssenkulu tawa lubaale ekitiibwa omukazi naye azze malaaya okitegedde tebatya lubaale bombi omukazi ategeera ovuddeeko olinayo nakwana oba olinayo bbaawo osanze omuntu gw'otaasuubidde ogenze kukolako bassenkulu babeera mu bibugo babeera bawunya obukuku bw'omusanga mu ssabu okuggyako ng'omusanze mu kkubo awo bambalako bulungi naye mu mbuga babeera mu makanzu ge bakomeramu ebyoto biki ge banyweramu taaba akugambye okkiriza obwo si bwenzi okwo si kwe butataliza bwe butasosola okitegedde
ate n'omala n'ogamba abantu nti yankozesa, kitufu aba yakukozesa, kitufu aba yakubuzaabuza. Lwaki gwe otayagala omugaana? Lwaki kusenkulu wakkiriza? Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno abantu abasinga obungi balina okwogera ebintu ebituufu ate oluusi ebinyumira abalala. Ate nno mulimu n'ebitonde ebimu ng'oluusi abakazi bamalaaya, n'akyala mu mbuga, n'atandika okwekoza, n'akola obuvuyo, n'akola obutogo, n'akola biki naye nga malaaya. Okitegedde? Kale nno ekitundutundu ky'abalwadde kikyamu, n'ekitundutundu ky'abasenkulu kikyamu. Siinaako oludda lwe ŋŋambye nti luno lutuufu. Oludda lw'omusawo atudde mu mbuga luba lukyamu. Siinaako oludda lwe nneekubiddeko. Siwaanye musawo, sigambye nti omusawo abeera mutuufu ate sigambye nti omulwadde mutuufu. Ono agamba nti bankozesa. Oluusi mukadde, oluusi nkalaata, oluusi takyalabikako, akalattusa abasajja baamumalamu naye nga ganti nagende ew'omusawo n'ankwana n'ankozesa. Ali mu nzaalo mukaaga, nzaalo nnya, tibankozesa. Omuntu akkiriza naye taba mu buyabuya. Bw'okkiriza ebigambo by'oyo toba mu buyabuya. Babeera baategeeragana kubanga okukwana kya buntu, okugwa mu mukwano kya butonde. Oba dokita Mulago, oba ticha, oba ani, oba minisita, abantu bonna abatonde nga balamu bagwa mu mukwano ekyo kya bulijjo. Wabula mu nsonga z'obuwangwa n'ennono kwe tunenyeza, tetuga senkulu okkirizibwa okugenda maaso n'okwagala omuzzukulu gw'okolako. Naawe omuzzukulu oli mukazi mukulu, kituufu wagenderedde kukwana, wagenderedde kwanibwa. Ekyakujja wakalaavu, ekyakujja wakamusajja, kwe kulingiriza ebitakukwatako. N'otunuulira omusawo, omusanze atudde akola mirimu gye, n'omusuula mu katego, ne weesesa, ne weekwetula, ne weebamba, n'otuula bubi, mutambulira mu sikaati obumpi, sikaati eziyina siriiti empanvu. Okitegedde? N'otunuulira omusawo ng'anoga ssente, ekibbo kirimu akakadde, olw'okuba gwe wasuze enjala, oluusi oli malaaya ku kkubo, oteega 1,300 n'obala ssente z'omusawo, n'otandika okulonda ekintu wansi ne weefuula ennusu eziyise wansi. Omusawo n'alaba mugaba ne mugwa mu mukwano. Kyokka ate omukwano bwe gutagguka, ate n'ogamba abantu nti senkulu yankozesa, ate nga mwakkiriziganya eri omuntu atakwana. Ebyo eby'obusobe bikwata ku senkulu, kubanga eby'obusobe senkulu bw'asobya n'akwana abalwadde bamanye kinaddirira, embuga ejja kugwamu amaanyi, ajja kukuka oba ajja kwavuwala oba ajja kulwala. Kakati ebyo ebibonerezo byabwe senkulu soke tubiteke ku bbali, n'ebyamateeka n'obukwakkulizo n'okugoberera ennono z'abajjajja be baasamira nabyo tusoke tubiteke ku bbali. Okukwana n'okukwanibwa ani atagwa mu kikolwa ekyo? Oba wa kitiibwa, oba ali Matayo, oba ali Masuuti, oba minisita, oba akola mu gavumenti, oba luddawa, ani atagwa mu kikolwa ekyo? Ng'oggyeeko amateeka n'obukwakkulizo senkulu by'alina okugoberera. Buli bantu bonna bonna abeekwana bonna babagambe nti mukola bubi okukwana gundi oba mukola bubi okukwanibwa gundi, ekyo kiri mu bwa buntu, ekyo kiri mu butonde. Wabula ffe nga batudde mu nnono tusigala tunenya. Senkulu okwana otya omulwadde gw'okolako era jjajja gw'atakugambye? Naawe omulwadde ova otyeka ng'omuntu omusirusiru, omukaba, omwenzi, wajjiridde kunona ddagala, wajjiridde kukuma byoto, ekyakuleese si musajja. Baagazaayagala, baagalaayagala, bakwanaakwanika, bakwanaakwanibwa. Oli mukazi wa kitiibwa, wavudde wakoyina n'amakaago. Ekikuzza mu kyama n'omusawo omuganda kiki okuggyako obwenzi obubajjudde? Okitegedde? Bwenzi, omusawo omwenzi,
n'ekikazi kyakwana kyenzi ekyakuleese kukwana. Bw'ogamba nti nno waliwo ekifuuka, bw'otambula n'ogenda waliwo ekigaana. Okitegedde? Ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kale ekyo ekitundu njagala tukikomye awo, ntandike okubuulirira ate abantu b'ensi awamu n'abantu abatudde mu nnono. Ensonga z'ennono nzibu, ensonga z'ennono mpanvu. Tuyina emyaliro ebiri. Tuyina omwaliriro gw'obuzaale kwe kutudde omusawo w'ekinnansi. Tuyina omwaliriro gw'olubereberye ogw'ensozi kwe kutudde abaluutansozi oba bannansozi oba abatabaazi, abazaana n'abasajja ba Kabaka mu mbiri, mu bukkiro ne mu mbuga ez'enjawulo. Okitegedde? Waliwo ensonga ezimu ze mulina okukwata n'obwegendereza. Waliwo abantu abamu nga ne bw'alitambula ensi eno taligolokoka, nga taliddamu kubeera muntu, nga taliddamu kweyagala, nga talizzaawo mirimu gye yalina, ng'alina kutambula na kubonaabona. Lwaki? Ensonga za lubaale zirimu ebyebuziba bingi, era ensonga za lubaale zirimu ebyama bingi. Okugeza, waliwo olulala abantu abaakwatibwako be twalabako ku TV nga babasanze bali bukunya, nga babakutte, nga bakola emikolo nga giringa gya kusera. Abaami n'abakyala misana ttuku balina olusozi gye baali, ne tubalabako ku TV. Okitegedde? Obadde okimanyi nti lubaale alimu ebikusike bingi? Era obadde okimanyi nti lubaale tambulira ku jjajjaawo kyakulagira so si omuntu kyakulagira? Obadde okimanyi nti tokkirizibwa kukwana muntu nga jjajjaawo si yakulagidde? Tokkirizibwa kugwa mukwano na muntu naddala ng'oli mu lubaale nga jjajjaawo si yakulagidde? Buli kintu kyonna kyonna ky'oteekeddwa okukola olina okuba nga jjajjaawo yakulagidde. Okugeza, abantu abasinga obungi lubaale waabwe atudde nnyo mu kitundu ky'obubaka, kye kitundu ky'olubereberye, kye kitundu ky'obwakabaka. Lubaale ng'ali mu Kabaka bulamu, oba lubaale ng'atudde ku butonzi, oba lubaale ng'atudde ku lubereberye. Ebiseera ebisinga abantu abalina lubaale bwatyo balina kugoberera bubaka so si muntu kyaŋŋambye kkola. Omuntu alina okugoberera obubaka tokolanga gundi aŋŋambye. Omuntu alina okugoberera obubaka omuntu takusuulanga mu mukwano nga muli mu ntabaalo, nga muli mu mbiri, nga muli mu nsozi. Tokolanga jjajjaawo kyatakulagidde. Tokolanga gundi aŋŋambye nkole kino. Oli tabanga eri n'akukwana nga jjajjaawo taggambye nti bakwane. Oli tagamba nti jjajjaawo akumpadde nkuwase nga jjajjaawo si yaggambye nti nkuwaddeyo bakuwase. Oli tagamba nti ndabo nyiririra olina akabiina biki biki nga jjajjaawo si yaggambye nti akuwaane. Njagala okubalabula, gw'ayimiriddwa obutagwa wekkaanye. Ensi eno si kuleekaana, ensi eno si kwegeziwaza, ensi eno si kutambulira ku bigambo bya gundi, ate ensi eno etuddemu ebyama. Ensi eno erimu ebyama, ate akwata ebyange nga kuwangatto gy'oliraga. Abantu abamu abatuddeko olubaale w'olubereberye alimu emizizo mingi, alimu ebyokujjuliriza bingi, era lubaale oyo atambulira nnyo ku nnyingo yingo, kyava akuloosa ekikajjo kubanga kya nnyingo, kyava akuloosa amataffaali kubanga taffaali ku taffaali, kyava akuloosa ebizimbe bya kalina kubanga obituukako olinnya madaala, daala ku daala paka kulisembayo, kyava akuloosa kalina kubanga myaliriro. Kalina esobola okubeera emyaliriro etaano oba ena oba esatu, bye bizimbe biri waggulu. Nti olitandika n'omwaliriro ogusooka paka ku mwaliriro ogusembayo, ye lubaale ali mu Kabaka aloosa emyaliriro gy'akalina
oba amadaala okitegedde n'olwekyo ebintu ebisinga obungi tuyina nnyo okubyegendereza okuteekayo omutima okukwata bye tubasomesa nkiddamu tukkirizanga ng'oli mu kutambuza lubaale omuntu okuva eri nagakola kino tokkirizanga muntu kusuula mu kategego oba kaalaavu nga jjajjaawo si yakikugambye tutambulire ku lubaale bubaka tutambulire ku jjajjange agambye bw'ati mukitegedde ebikemo bingi okubuzaabuzibwa kungi emisanvu mingi opposition side nyingi mu lubaale opposition side etandikira ku bantu b'ekika ne bakuwakanya n'obeera munaku n'osigala bw'omu n'ogenda mu mbiri opposition side tekomaawo n'ekwata abantu ababuyabuya olinajja n'akugamba nga bw'akwagala okitegedde mulimu abantu abamu nga yasiraanasiraana dda ssente zange obuladde oluusi mukazi najja asanga omukazi omusajja mu mbiri oba batabaazi banne najja mugamba nkwagala nja kukolera kino nze gw'olaba biki biki lubaale eyali yansiba ssente zange we ziri nja kutwala nkuwenju nja kugulira poloti nja kukwagala biki biki kyokka okuva le wajja mu lubiri omuba mu lusozi omwo ojja ogoberera bubaka kyokka mu kaseera ako oli waakutokotera ne weerabira nti buli ky'olina okukola mu nsonga za lubaale omutego gwe gulina okukyogera omutego gwe gulina okukuweereza obubaka ne weerabira n'osuulawo ensonga z'abajjajjaabo abantu be bato tubalabyeko okitegedde tubalabyeko mu mbiri zaffe olinajja ne mubatuuza nga mu misomo embuga tezibaamu kwekwana okitegedde abantu ne beetokota mu kyama okitegedde oli n'asuula munne mu katego naye ng'emisomo bagiwuliriza tubasomesa tusomesa ensi tubabuulira buli kintu ky'olina okukola ng'oliko olubaale w'olubereberye bubaka totambulira ku muntu muno ky'agambye bangi babuzaabuziddwa ffe bangi tubafunyeeko abantu ab'enjawulo oli n'akola ensonga ze n'aziggusa n'asanga abantu abaalemererwa baffeeriya oli n'amugamba nga by'obadde okola bwe biri ebifu okitegedde kyokka embiri azizaala ali omu embiri za Luganda okitegedde oli naye n'asalawo n'agenda n'addamu buli kye yakola kubanga ye lubaale buli lwakuta n'agamba owangudde oli waddemu omukola paka bukadde kubanga teri muntu asobola kukola lubaale n'amumalayo lubaale ente nnamba eri abantu abamukola ne babasonyiira ku kisambi ky'ente babasonyiira ku ludda lw'ente oba ku mutwe gw'ente buli omu n'atwalako kyatutte si buli muntu nti akola lubaale n'amumalayo okukola lubaale n'omumalayo kisobola okutwalira emyaka nga 14 buli omu waakoma waakoma okitegedde nyama ntono kayana eri mu nkwawa mpaawo kitaggwa lubaale n'akugamba okoze ky'okoze abalijja balitandikira awo kyokka tolowooza nti lubaale akusibula nti aba awedde wabula aba akusonyiye n'otambuza oba otambuza emyezi 8 oba mwaka lubaale n'akugamba nkutadde ebyange obimpadde n'akusonyiwa naye nga tebiweddeeyo naye ng'agamba nti abalijja balitandikira awo ku ekyo ky'okoze okitegedde abantu bawuddiisibwa abantu nga balabi kisinziira kuwuddiisa ayinza okugamba nti oyo tasobola oyinza okuba ogenda okunoonyereza nga balina empalana balina obutakkaanya n'ojja ogwa mu miguwa egitali gijo oli ayinza okuba tayagala gundi oli ayinza okuba walana gundi n'ojja omutwako n'agamba nti oba wa gundi nti eyo teri kantu n'otuula ku buliri n'obirowoozaamu enkya n'oddamu n'omukubira n'omukyalira ekivaamu ng'akujja ku kkuba ettuufu ng'akuteeka ku kkuba effu okitegedde ebiseera ebisinga obunyi mulina okwegendereza temulina kukola lubaale bantu mulina kukola lubaale bubaka jjajjaawo agamba ki n'ofuna akutaputa lubaale alimu ebyama bingi
eriyo omuntu gwe basobola okugamba nti situlawo ensujju ogiteeke wali jjajjawe namga ekyo kyama tokyogeranga. Abamu batambuza lubaale nga bamaze n'okulabulwako nti lubaale byama, by'okola mu lubaale tebabyogeraka. Okitegedde? Oli nimuga nti okusitula ensujju ogiteeka wali kyama. Saagala buli omu amanye nti nakutumye ensujju. Kyokka olw'okuba lubaale atwala akaseera kaneneko, abamu basanga okusoomoozebwa ne balemererwa. Mu kulemererwa agenda okwebuuza ku munnamu nga nti wamma ensujju kituufu ogisitula ogiteeka wali. Bw'asanga abantu nga balabe nga bakyamu nga bafeeriya, genda okulya nga muga nti ensujju ogisitula ogiteeka wali ku ludda lwa kkono kikyamu. Kyokka ng'okugisitula ogiteeka ku ludda lwa kkono yali jjajjaawo ye yakulagira. Okitegedde? Njagala nkaddemu, kankaddemu. Olutuuka ng'ofuna obubaka tugambe oli mu lubiri nti ensujju eyo gisitula ogiteeke wali ku sayidi ya kkono, era n'okera n'obuwa naloose jjajja ngamba nsitula ensujju ngiteeke wali ku sayidi ya kkono. Naddamu nakugamba jjawo akadomola k'amazzi ako okateeke wali mu kkubo. Naddamu nakugamba naye buli bye nkugamba byama, tobyogera nga bikomanga ku ggwe obulamu bwo bwonna. Naddamu nakugamba ddira effumu eryo lisimbule ogende olisimbe wali ewa Kiwanuka, naye tobangako ggwe olaga nti nakutuma effumu olisimbe wali. Kati olw'okuba lubaale natwala akaseera kanene ate abantu abamu kati baakula muwawa tebagenda kutegeeza mpewo zino. Okitegedde? Abantu abasinga baakula muwawa. Jjajja akugambye okusimbula effumu ogiteeka wali kikome ku ggwe. Jjajja akugambye okusesetula ensujju eno ogiteeke wali kikome ku ggwe. Lubaale byama, lubaale bikusike, tokyogeranga. Olw'okuba lubaale atwala akaseera kaneneko, omuzzukulu ajja alemererwa ensonga. Okitegedde? Ajja atandika okulaalaasa ebyama bye baamugaana okwogera jjajjaawe ng'asinziira mu bubaka, nga yamuwa obubaka obugamba nti tolaalaasanga ebyama byange, bwe nkutumanga effumu ddijja wano ditteeka wali ne kuga toyogeranga era toyogeranga. Ekibonyaabonya abantu abasinga obungi kwe kwewugguusiza ku kituufu ng'ate bakimanyi. Mu nsi mulimu abantu ababeera nga bafeeriya, oli neyewugguusiza ku kintu ky'amanyi n'alaga omulala nti si kituufu. Okitegedde? Ebintu ebisinga obungi bangi ng'amanyi kituufu n'alaga atamanyi nti si kituufu, naye nga ye mu bubwe amanyi kituufu. Eriyo omuntu asobola okugamba nti okusitula ensujju ogiteeka wali ku muti guli kikyamu, kyokka nga jjajjaawo yagamba ensujju eyo gisitula ogiteeke ku muti wali. Era nga naye bwe yali akola lubaale yasitula ensujju eyo n'agiteeka ku muti wali. Nkiddamu, twasoose ku musawo wa kinnansi, kati tuli ku bantu ba nsozi abamanyi olubereberye era bye njogera kati babitegeera. Abantu ababi be bano oba abalabi be bano. Jjajjaawo asobola okugamba situla ensujju eyo oba eppaapaali eryo oliteeke wali ku jjinja oba ku muti guli, nga jjajjaawo yakugambye era ne bakutaputira bagamba nti jjajja wagambye situla eppaapaali eryo oliteeke wali ku muti. Naddamu nakugamba effumu lino liri ku mayembe, bwe ziwera ssaawa 9 ogw'ekiro litwale olisimbe wa Namuzinda. N'amala nakugamba nti bye nkutumye byama byange naawe muzzukulu wange tobangako gw'obibuulira, kubanga amaanyi gaffe gaavanga mu kusimbula mafumu. Ndese byakugeza, sigambye nti omuzzukulu bamutuma effumu, wabula ndese nga for example abantu balina kuuma batya ebyama by'olubereberye. Okitegedde? Wabula olw'okuba lubaale oyo atwala akaseera kaneneko ng'omwebakirira, mulimu abamu abatagusa nsonga ezo.
okitegedde era mulimu abamu asobola okukugamba nti okuseseetula effumu lijja ku kyoto ky'amayembe olitwale wannamuzinda kikyamu, kyokka ng'akugamba nti kikyamu naye kye yayitamu, akugamba nti kikyamu naye kye yakola, akugamba nti kyewakoze tekiriiyo akimanyi bulungi nti gye kiri, naye ekigendererwa ki agezaako okuwuddiisa ggwe akulage nti kyewakola kikyamu. N'olwekyo mwegendereze abantu guli basinga, abamu ku boogera ebyama bya bajjajjaabwe olyekanga nga obulamu bwabwe bwonoonese olubeerera. Abantu abasinga balwadde nga tulaba, abantu abasinga bafudde nga tulaba, abamu balaluse nga tulaba, abamu ssente zibaweddeko nga tulaba. Lwaki? Kwe kukola lubaale nga bamukola muwawa nga si babuulirire. Nkiddamu, jjajja wakugambye lubaale byama, jjajja wakugambye ffe okufuna amaanyi twawaanyisanga mafumu era teziri busaakugambye zuukuka ekiro 6:00 genda osimbule effumu eriri ewa Kiwanuka oliteeke mu mbuga y'amayembe naye tukyogeranga. Omuzzukulu bwe yeesulika mu katono ng'ajja ayogera nti ku 7:00 ogw'ekiro nasimbula effumu mu mbuga ya Kiwanuka ne nditwala ku mayembe oba ku mukakutte oba mukakutte bulungi. Amakulu mukuume ebyama. Tubadde tuwogera ku bantu abaakwatibwa nga bali bwereere. Twasookedde ku musawo w'ekinnansi. Omusawo w'ekinnansi alina ky'ayita ekitambo. Kyokka ekitambo omusawo w'ekinnansi takyawula. Ekitambo ky'enju kye ki? Era ekitambo kye ki? Kinene ettaka kye ki? Kinene ennyumba kye ki? Kinene batenda kye ki? Kizza y'ani? Kiki ekivaako omuntu omugamba nti olina ekitambo? Era lwaki mu kukirambulula tebasobola kukirambulula nti kyajjawo ekiti, wabula buli musawo yeekwasa ekintu kimu nti jjajja mu musajja omukazi yali yafumbirwamu ye yajja n'ekintu kino. Ne muloba n'okukwata ekitambo naye nga si kyekyo. Ne muloba n'okukwata ekitambo naye nga Kabaka bulamu yabaluma. Ne muloba n'okukwata ekitambo nga kizza yabaluma. Ne mulobera ddala nga kinene batenda yabaluma. Okitegedde? Obadde okimanyi nti abantu b'edda baaseranga era olwaleero omuzzukulu nga lubaale amuluma emikolo egyo agiroota? Obadde okimanyi nti abantu b'ensi baloota nnyo nga basezi ng'era badduka emisinde? Era obadde okimanyi nti mulimu abantu abalootera ddala ennyama y'abafu abaffe? Kookakasa, okakasa ekitambo? Ensonga y'ekitambo mpanvu. Ekitambo basamirira kisamirire. Ekitambo osanga mukugu n'akikunnyonnyola butya bw'olina okukikola. Abantu bangi beegeziwazizza, abantu beggyemu engoye ne basera, kyokka ate okusera gyekuli? Kubanga kuzimu ku paatisi z'okumala ekitambo mu lubaale omukolo gwe gyeguli, naye abamu bagukola bubi. Okitegedde? Bali babasanga bali bwereere ku lusozi olumu era poliisi ne bakwata. Bwe kiba nga kituufu kyali kirina okukolebwa bwe kityo, omuseza aseera misana. Okitegedde? Watya bw'obanga osasamaza abalala? Engeri yokka omuntu gy'asobola okulwanyisaamu ekitambo nnyingi, kyokka waliwo ebintu ebikusiki. Okitegedde? Mu lubaale w'olubereberi era ebyama bingi. N'olwekyo njagala mufune okumanya n'okutegeera, njagala mubeere abagezi mu mbeera zonna ze mutambulizaamu lubaali. Lubaali ojja kusanga ebikusike bingi nnyo
nnyo ebyama bingi nnyo nnyo bye wali osuubidde ne bye wali tosuubira. Wabula lubaalewo olubereberye va ku bantu ojja muggusa. Bangi bali mu butogo, bangi basanga abantu ababuyabuya, okitegedde, ne babajja ku miramwa. Nekyalabira ddala nti yakikola mu bulambulukufu n'atasobola kwefumitiza nti ate eno nga nkiddamu. Omubuyabuya n'amutegeeza nti kye wakola eri kyali kifu. Bwe kiba nga kyali kifu ate lwaki kye kimu kyendoota wano? Kubanga embiri azizaala ali omu. Okitegedde? Ate ababuyabuya baba n'amaanyi mangi, oba omuntu gwe twandiyise feeriya aba n'amaanyi mangi era kujja ku mulamwa kw'olwo. Okitegedde? Jjajja waakugambye kino kye njagala okikoze, agambye ne kiri kye njagala okikoze, ne kiri kye njagala okikoze, nga tewali wakikusunamu. Kubanga lubaalewo olubereberye ofuna mutaputa, lubaalewo olubereberye tebamukola bukozi, era tosanga muntu akugamba nti nze mmanyi okulagula. Wabula obubaka bwo bwe bukuyimirira okutuusa ensonga ezo. Abaana bangi bangi nga bakoze ensonga ne bazituusa we bazituusizza, oli n'asanga omubuyabuya nambuga buli ky'okoze kyonna kifu. Kyokka nono gwe bagambye nti kifu n'atasobola kwefumiitiriza bwe kiba kifu, pulooseesi mwendootera n'eri mwe nnali ndootera. Kye nnali ndoota nga baŋŋambye okukola n'eno kye ndoota nga baŋŋamba okukola. Okitegedde? Okimanyi nti mulimu abantu abamu nga baliko empewo nga ezimu ziri mabega, nga bw'otamukwatako nnyo asobola okukola mu mbiri emyaka ne giwerera ddala. Okimanyi nti lubaale atusonyiwa busonyi, tubuukeko n'ako akatono abalijja basange kye twakola. Noolwekyo muwe obubaka ekitiibwa ate muwe bye mukoze ekitiibwa. Buli lw'osanga omuntu nakugamba nti toyina kyewali okoze n'okigula, jjajjaawo nga akugamba nti kituufu. Buli osanga omuntu nakugamba nti ekituufu kiri eno, jjajjaawo nga naye akugamba nti kituufu ekituufu kiri eyo. Mulina okubeera abeegendereza ennyo ennyo. Njagala tweyongereyo n'obubaka obw'omukyalo ono. Jjajjaawe alina gy'amulaga okugenda, naye gy'amulaga okugenda senkulu alabika amwegwanyiza, oba kubadde kwemulugunya oba alabika amwegwanyiza. Kyokka nze nja kugamba nange nina olubiri n'abalala balina embiri, kyokka si bwe tweyisa tutyo. Tweyisa bwe tuti, kati kwata nnyo kano, tweyisa bwe tuti. Teri muntu nkiddamu, teri muntu asobola kutegeerera mu bajjajjaabo. Onfunye? Buli kintu kyonna ky'otafunyengako bubaka kiveeko. Okitegedde? Ky'otafunyengako bubaka kiveeko, ojja kubeera muwanguzi. Jjajjaawo alina gy'akuloosa n'ate senkulu omutya alabika kwegwanyiza. Genda omugamizize kukola nsonga agenda kutta. Tagenda kutta, zize kukola nsonga by'ongamba sibimanyi, si bye byandeese. Obwenzi bwammwe bubaleetera okumala ne mugamba nti omusawo yankozesa. Obwenzi bwammwe bubamala okubuulira abantu nti omusawo yankozesa. Okitegedde? Bintu ebifaanaganako bwe bityo. N'ekirala, entanda gye njagala okusibirira abasawo ab'enjawulo, mukolerenga nnyo lubaale so temukolera bantu. Mufubenga nnyo okuweereza emyoyo gy'abajjajjammwe, muve ku bantu. Abantu
mulina okubakolako ebyo bibaleese, ne temulina kuyingira nnyo bantu kisusse. Mujja kugenda okula nga muwangadde nga n'embuga zammwe we ziri era zirabweko. Abaana n'abazzukulu, okitegedde? Munyikirire nnyo okukuuma ebyama byammwe bassenkulu, munyikirire nnyo abazzukulu okukuuma ebyama byammwe, naddala ebitali bya bulijjo. Okitegedde? Okunyikirira ennyo okubikuuma, naddala ebitali bya bulijjo. Ekirala, okuyingiranga mu nsonga z'abazzukulu mu buli ango, okubeera nti osobola okujja mu bayaaye, tugambe abakubi b'amasada, kubanga nabo bantu gye bali mu bibuga, asobola okukwata ekkubo n'ajjako mu mbuga yo, naye nga muyaaye atambula abawuna gy'abeera eyo banywi banjaga, amaaso gamyuse, ogenda kugamba nti nzijanjaba baminisita bokka. N'omuyaaye aba n'ensonga ze, malaaya aba n'ensonga ze, bonna baba n'ensonga zaabwe batticha. Okitegedde? Baba n'ensonga zaabwe. Kale nno, ffe tugwa mu buli kiti ekya buli muzzukulu, buli kiti. Okumanya abantu b'ensi bazibu, intaneeti zino oba emikutu gino egya intaneeti, ffe tusisinkanirako abantu bangi, abamu beeyo Bulaaya, okitegedde? Omuyaaye asobola okukubira essimu era n'oyogera nga ye. Omuyaaye asobola okugamba gwe mwana toto wa loodi sitoore ki kawani ki, n'omugamba mwana mwendi sibitegeera bulungi mwana, stede stede nakuddamu mwana stede ogamba ki, kiki naye kiki muli, n'omugamba mwana mwendi kiriya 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 wali wonna mwana, nasooka kugamba mwana amajja naku zino matono gasitoore, kitegedde? Nawe n'omuddamu mwana ezzuguli ezzuguli tono. Kugamba okubeera mu buli kiraasi, malaaya bwakubira ebiseera ebisinga obungi bamalaaya bakukubira era babeera ku biboozi ebyo. Nina basajja bange bana bankola lumu, nkoze ntyo bakwasaganya ne babeera nga bakolaganira nga bajja lumu, ebyo bye tubeeramu ku zi intaneeti kuno. Atabibeera mwawanika omukono, kubanga zi intaneeti inbox za byama era olitakulimbanga. Intaneeti zino tugambe oli ku WhatsApp, okitegedde? Abantu bangi nnyo bagwa mu bintu eby'enjawulo okusinziira ku bantu be bamiitinga ku mikutu gino egy'emitimbagano. Abayaaye, abakozi, abakulu, okitegedde? Oli asobola okukubira nga mukulu, nga minisita, abeeka ebintu byakubuuza. Ate n'omuyaaye asobola okukubira naye ng'alina byakubuuza, ne malaaya asobola okukubira ng'alina byakubuuza. Lwakuba malaaya enjogera bbiri ebyekuweereza kafaananyi ka saalugwamu, olulala olulala saalugwamu, nalugwamu olulala malaaya. Malaaya etandika okunneeyogerezaako olulala, ne nneeyogerezaako ne kitwala ebbanga, ne nneeyogerezaako naye ng'ebintu by'empeereza bya njawulo, okitegedde? Akati malaaya ekyavaamu ne ngamba njagala kunjigiriza butya bwe nsobola okukwatamu ensonga zange, obanga ndi ne boyfriend wange, waba boyfriend waba basajja babiki, anti yetaba na musajja omu. Nina akantu ke ngamye nti omuyaaye
alina okugira mu kiraasi ye naawe nga olaba nti asobola okuba mukwano gwo oba okweteeka mu kiraasi ya buli muntu mu angozi mwajjira, so si kutambula na bagagga bokka. Kata bantu buno tutambula nabo, bamalaya tutambula nabo, ate tubonga nabo tubonga nabo. Bwe kuba kuwemula, malaya watandika okuwemula naawe ng'owemula, okitegedde? Kyekyo kyebagamba nti abantu bonna buli omu angoze. Omuntu okubeera malaya si kwagala, omuntu okubeera malaya nnaku, aba yalemererwa, aba yabulirirwa, aba yafumbirwako ne bigaana, aba yakolako empisa mu maka ne bigaana. Kale nno omuntu okugenda mu bwamalaya tekitegeeza kumwesamba, naye mu bwamalaya tetufunamu enkucwa. Enkucwa nejja ekwogeza, enkutwa yeseetinga neyeetega neekola etya naye ng'ate eri ku mitimbagano olusi togiraba. Enkutwa nejeyogeza ebyejo, enkutwa neekweereza buli kimu ebintu eby'enjawulo. Naye ffe w'oyagala otumanyira nti tetugwa mu kkowe eryo, kwe kukuuma embuga zaffe nga weeziri ate nga tezigudde ku ttaka. W'olabira embuga nti ssenkulu agituddemu bannankulu agisobya bwe butabeerawo, okitegedde? Ffe twafunako lulala malaaya n'atutega, atubuuza nga bw'olaba bakkojja, okitegedde? Nga bw'olaba bakkojja ne bassenga, omanyi nze eyo yonna ngwayo, nze siina ŋŋaana. Oli ekibuuzo kyambuuza kye muddamu, okitegedde? Ebitone baabimpa, bajjajja baabimpa. Oli asobola okumbuuza bakola batya emikolo gino, era n'omugamba kuba mmanyi, buli kimu nkimanyi. Omusajja nsobola okumunnyonnyola ebitundu bye byonna, oba byakyama oba byakungulu. Ate n'omukazi nsobola okumunnyonnyola ebitundu bye byonna n'ensinga naye ku bwannannyini bwe yeeyinako ng'omuntu. Omukazi nsobola okumunnyonnyola ebitundu by'ekyama byonna ne bwe giba mikolo gya buliri, kuba siina ŋŋaana, ndi muntu mukulu. Okitegedde? Ndi muntu mukulu. Tosobola kungamba nti ate oli muntu mukulu weweebudde? Neweebudde kye ki? Kubanga waliwo okwewebula kwe tumanyi ti senkulu tokkirizibwa kwevuunika ku balwadde, okwe kwewebula okusooka. Okitegedde? Nja kujjira mu musalankwawa. Abantu abasinga bagamba mulangira jjuuko alabika ndooza alina entebe y'obwakabaka mwatuula. Nedda, nze nkimanyi abantu tuli baana ba Katonda ffenna era twenkanankana mu maaso ga Mukama oba mu maaso ga bajjajja. Nze siina bya majolobero mu lubiri, siina bino nti nyambala ekkanzu ya 500. Nedda, ebyo byansi. Nina okusigala nga nnenkana ne bantu bange. Era omuntu asobola okujja n'ambuuza mulangira jjuuko n'amulaba ate ng'abuuza nze kennyini, n'omugambo ojja mulaba gumikiriza mugira otudde wali. Okitegedde? Ne weebulungulula n'ojja n'omuyita kati n'akulaba ng'oyingira, ne bamugamba mulangira jjuuko wuyo ayingidde, n'abuuza bane bulijjo y'ono. Nze mu lubiri siina mu bintu bya majolobero, siina mu bintu mbu ate eno ntebe ate gye nina okutuulamu erina kufaanana bw'eti. Nedda, byo bya nsi, ebyo tuli birekawo. Ensi buweereza, so si bya majolobero ga nsi. Oli atuuka okulaba ng'akutya. Nze abantu bangi bantuukirako, abayaaye, abavubuka, abato n'abakadde, bamalaaya, bonna bantuukirako. Okitegedde? N'olwekyo okubeera mu kiraasi yeemu n'oyo, ekyagaana oli okufuna kye kiwa ggwe, ekikuwa kye kyalemesa munno okufuna. Okubeera obubi okubeera obubi si kyeyagalire. Abantu okubeera abayaaye n'osanga nga basala ensawo mu bibuga, balabirawo nga basala ensawo naye nabo tebandikyagadde. Nabo baagala okubeerako obulungi bawone obubbi.
ate nembeeramu abalina nga yaayina omuze gw'okubba nga ye lubaale amuluma bamuyana yamukyalira amayembe gaamukyalira nga tabyewoowe naye ng'ali bulungi akasente akayina ne wabeerawo osanga ku nguudo nga bamalaaya naye nga nnaku nga teyandikyagadde naye nga embeera yamusobera okitegedde n'olwekyo ffe tutambula n'abantu bangi abayaaye bamalaaya kusinga bamalaaya baatuyuniranga nnyo emabega eri ku zi intaneti okwo kutuuka lwe twabagoba malaaya yamalanga okubuuza nti kino bakikola batya n'okimubuulira n'okimubuulira oba nga bw'otera okulaba bassenga ku maleediyo okwo bwagonza omumiro oba musajja n'agonza omumiro olinambuulira engeri gyekirina okuba okugeza asobola okuba akuweereza mesegi nga tugambe ye puloosi nakugaana ne mulangira mu mbeera bweti ne bweti lwaki buli musajja gw'ofuna neesamba nkiddamu kuba abantu batumanyidde nnyo n'ate netusirika ebiseera ebisinga obungi oli asobola okwereetamu inibokisi yo oluusi malaaya oluusi yeetunda taga mulangira ne ngenda kukola ntya abasajja nga banneesamba abasajja sibawangaaza okitegedde ndi mukazi malaaya neekolera gyange ne mulangira mpa ku magezi kati ffe twetwalira mu kiti ekya buli muntu mwajjidde n'omubuuza oba tonyuma oyinza okuba tonyuma naga mulangira ekyo tekisoboka mulangira nnyuma okitegedde munyumya oluusi muli ku yintaneti abasajja okwesamba oba tonyuma mulangira tekisoboka mulangira nnyuma okitegedde gamba batugwamu ne batumanyiira ate ne bamala ne baddira amaloboozi gaffe ne bagaanika mu bantu okitegedde okugeza oyinza okulaba bakojja ku mikolo no si mikolo bakojja babeerako kuno ku zi intaneti kuno olina kugamba bw'oba okwata omusajja musitule situlemu bw'oti oba ggwe omukyala okwagazisa mukwano gwo mukolekolemu bw'oti awo senga n'alyoka kukolera mukko amaloboozi okitegedde oba nasooka tugambe ggwe fuloola nagaha kati muno muyiteko fuloola biki eddoboozi litte kola bw'oti lisaleko wanomera omukka wano kola bw'oti akati ffe okwekuuma nga tetukaddiwa abantu abasinga tebakimanyi buli lw'olibeera siriyaasi mu nsi ku buli nsonga okwefuula siriyaasi eri bantu banno ogenda okulaba nga ofunye enkanyanya oba yagenda okulaba nga feesi yeefunyizza ekitukuumidde ku mutindo okuba nga tetukaddiwa okusaaga n'abalala okuyingira mu muzannyo gw'abalala okubeera abasanyufu okubeera chamukated every time oba chamukated ba bitu ebifaanaganako weebityo olina okubanga naawe weekolamu omulimu olina okubanga naawe weewa ekiseera olina okubanga naawe weesesa okitegedde naawe olina okubanga weesesa ate totyanga muntu munno kwesesa totyanga muntu munno kwekyamusa okwekyamusa okukyamusa obulamu bwo abantu abesiriyasinga oba okwefula siriyasi ndowooza kyo kyennyini kyeŋŋambye manyi ebintu ebimu ebyoluzungu sibimanyi binsumbuwamu bakaddiwa tulaba ffe tujja kubeera bato eva mirembe n'ennaku olw'okubeera
abasanyufu ate abagwa mu buli kiti. Okitegedde? Kiki ekintusiza mu bintu ebyo byonna nti ekitonde kikyala kitukozesa ebintu bingi, ebimu ne tubigwamu ate ebimu bye tuguddemu nga tubiguddemu nga tebiri liyo oba nga tebiri ku mazima. Osobola okwogera n'ekitonde ekikazi ku yintaneeti kuno ebintu bingi, okitegedde? Ye najjawo byayogedde n'ateekawo by'oyogedde, n'alaga abantu n'abaga nti mulangira wuuyo ali bw'ati, mulangira y'oyo, mulire mulangira mmwe wuuyo. Wabuulidde ekyo n'ateefumiitiriza nti mulangira yagambye yagenze okwogera bw'ati, ono yabadde addamu ki? Oyagalira okumanya nti fe tubabba magezi kwe kulaba nga ebifo byaffe eby'embiri tebigwa. Nsobola okuba ku yintaneeti neeyisa naawe kirala, ate nga ne mu lubiri neeyisa kirala. Fe ebbanga litukuumidde empewo kulu ate mpanvu okuba nti tezisoba. Ku yintaneeti kuno tuwemula ne tuwemula, okitegedde? Nsobola n'okusomesa eby'omu buliri. Waliwo abantu abamu bye tusomesa eby'omu buliri, ebintu n'ebyo emabega eri byali binzaalidde akabasa. Waliwo gwe nasomesaako eby'omu buliri nga bwe muyita erinnya lye, ne ngonza omumiro nga bw'onoogonza omumiro, kubanga ebyo abantu abasinga babimanyi. Babimanyi, abakyala tubawuliddeko nga basika emikka. Okitegedde? Oli akwebuuzizzaako n'ogonza omumiro bw'omuyita erinnya lye, n'alowooza nti ndowooza ne mu mpewo bwe kibeera. Okitegedde? Omusawo empewo aziteekamu ebyo teziwangaala, tezibeerawo. W'olabira nti ono atudde mu lubiri atubba magezi kwe kubeera nti olubiri lubeerawo mwaka ku mwaka. Ako nako kakodyo nkabawadde, mubadde temukamanyi. Waliwo abantu abanjogezanga ku yintaneeti emabega eri, oli n'akutandika n'ekizannyo kye, ekizannyo kye n'akikutandika kizannyo kye, kizannyo kye n'okyanukula kizannyo n'okyanukula n'okyanukula, okitegedde? N'amala n'akuswaza, okitegedde? Batubuuseeko bukumbu ng'embiri zaffe weeziri. Oluusi kye mutulaba mweno eno tuba tuzze kusomesa, eno mu kusomesa tugwa mu bintu bingi. Osobola okuba ne gurupu ng'osomesaako abantu 200 naye nga abantu 7 oluusi nga bamalaaya, kyokka nga ate mu bamalaaya abo tebafaanana. Ono n'ojja omufaanana n'olina omufaanana, jjukira kuba buli muntu olina omufaanana mu buli ango mwajjidde, okitegedde? Oli waakuweereza akafaananyi nga kaliko omutima naawe kaddemu, oli waakuweereza eddoboozi nga lisikina naawe muddemu ate bannange oli waakabi mu kintu ekyo, oli waakuweereza eddoboozi nga liwemula mugaba bannange ate oli mulala. Buli omu angoze, okitegedde? Ekyo kikwatagana ku kintu ekiyitibwa inbox. Kyokka ebintu ebyo olw'okuba nti ffe tuli bantu basaaze, olw'okuba nti ffe tuli bantu b'abantu, olw'okuba nti buli omu mu ango mwajjidde oba muyaye oba mukyoba malaaya, nange njagala mbeere nti nsobola okuba mu kiti mw'oli. Abamu baatuswaza nga buswaza, okitegedde? Oli n'akwebuuzaako omuyigirize engeri gy'alina kikolamu, oba omuyise erinnya oba ye puloosi, n'omuyita erinnya nga puloosi bannange,
prosi mama okitegedde bannange prosi mama oba n'omugamba kakati olaba bw'oba ofunye ebbaawo omukwate bw'oti watugambe nze nzizenga bbaawo kitegedde nzizenga bbaawo bane prosi bane oli wakabi biki biki oluusi emimiro egisingako awo ggonda olina sayansi w'obwongo tumulina okitegedde mabega eri twaswazibwa nnyo naye kati ekyo twakivaamu oli naaweereza munne eddoboozi namuga daba mulangira gwoga nti ategeera okitegedde daba mulangira gwoga nti ategeera ono gwe bakiweereza n'atasobola kwebuuza nti mulangira mu kutuuka ku sseeri ono yali ali ku ssaaki ono ye yali akola ki okitegedde bintu ebifaanaganako bwe bityo kale nno ebyo ebintu ebisinga tuba tubabba magezi okakasa omuntu nti aba ababba magezi otunuulira lubaale engeri gy'amukuumamu awangadde ebbanga ki tagwa ate ayongera kkulaakulana lubaale tabeera wantu wasobye lubaale tabeera muntu agwa mu nsobi lubaale tasobezebwa lubaale talina mukwano lubaale tebamwegattiramu lubaale tebamusobya lubaale talina nnyini ye lubaale tebamwekongeramu okitegedde bintu bifaanaganako bwe bityo bw'olaba ng'omusajja akuuma lubaale mwaka guno mwaka guli mwaka guli omanya nti bino aba atuzannyisa bino kuba kutuwuddiisa okitegedde kale nno ebiseera ebisinga obungi kyekyo kitubagambye lubaale goberera bubaka mugoberere obubaka obubaka kye bukugamba ky'olina okukola bubaga nti genda emugga obaku ekyo kyennyini kyennyini ekituufu kye batakugambye tokikolanga bwe bakusindikanga mu lubiri lwonna kola ky'oteekeddwa okukola kola kye bakutaputira ensonga zirimu ebyama bingi ebikusike okitegedde oli asobola okukwata ekitambo ku buli musawo n'akwata ekitambo n'akwata ekitambo ne kigaana ne kibaviiramu n'okufa ne bamugamba genda mu nsozi ekitambo basamirira kisamirire ekitambo kiba ku mutendera gwa lubereberye omuntu alina ekitambo taba ku mutendera gwa musawo kuba omusawo omutendera gw'omusawo gwo gukwata kikwate ate omutendera gw'olubiri oba obukiro gwo gusamirira kisamirire kyokka okusamirira ekitambo biwanvu okitegedde biwanvu oyinza n'okwekanga enkyanga oli bwereere otambula okunnumba ogenda mu lusozi okitegedde mulimu ebikusike bingi ebyama bingi okitegedde oluusi nekiwali tusuubira okitegeera kubanga olubereberye lugatta obulongo ne lugatta amasiga asatu nti essiga lya mama Nambi Nantutulu Bakazi Lwendo litudde ku masiga asatu essiga lya Kabaka Bulamu litudde ku masiga asatu taata maama baana essiga lya Bakabaka litudde ku masiga asatu Kabaka Bulamu Kabaka Mukasa Kabaka Ndawula bwe busatu n'obusatu obwo okubuggusa ku mitendera nga gye twogeddeko omanye ebintu by'oyitamu ebimu obiyitamu nga toli byogera naka okitegedde okubeera abagezi okubeera abasaali okola jjajjaawo kyakulagidde obutanyumya nga bintu bya bajjajjaabo bangi bangi nga bali eyo ng'asobola okukusanga n'akulaga nti okuleeta ekidomola ku luzzi n'omala n'okiteeka ku jjinja liri kikyamu naye nga naye okujja ekidomola ku luzzi n'akiteeka ku jjinja kye yakola okumusanga nga bw'ali kyokka nakuga kikyamu kyokka bwakugamba nti kikyamu naga jankulage bwe bitambula kyokka eyakujja ku mulamwa ate ogenda okizuula ng'ekidomola kye yagamba nti tebakiteeka ku jjinja nga sitiiru era ky'oddamu okuloota mujja kukola lubaali obubuyabuya n'obutamanya bw'abantu bujja kutuusa abantu kukola lubaali paka bukadde
ekirala bantu mmwe naddala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala mulekerawo okugwa mu bikemo. Ffe ebiseera ebisinga olumu osobola okulowooza nti nze neeyisa nga ggwe, naye ffe tulina ebintu bingi n'obukodyo bungi. Okitegedde? Obukodyo bungi n'ebintu bingi kuba tumanyi lubaale ono, ate tumanyi n'ebimutta, tumanyi n'ebimusuula. Mwegendereze abaana b'obulenzi n'ab'obuwala obutabuzaabuzibwanga. Otambudde ku musawo, omusawo aleme kukwana. Genderera ekikututte, mulekerawo okubeera ab'omwoyo omutono, mulekerawo okulowooza nti bwenkwanibwa bwengenda okufuna emirembe, mulekerawo okulowooza nti bwenkwanibwa bwengenda okufuna byenjagala. Kola nga jjajjaawo kyakugambye. Twasookedde ku musawo w'ekinnansi nti omusawo w'ekinnansi asobola okuwasa omuzzukulu. Naye kiki ekikulaga nti asobola okukuwasa? Osobola okufuna ebirooto nga biringa 10 nga ne ssenkulu abirina, tugambe nti muwuulu. Bassenkulu abakazi be bawasa ennamba esinga obungi babajja mu bantu bano ababakyalira ku mbuga. Kyokka ssenkulu tasobola kuwasa mulwadde gwe yeerowooleza oba gwakedde kukwana, kikyamu. Ne tubagamba asobola okuzaala abaana abatali balamu lwakweyisa bw'atyo. Ssenkulu takkirizibwa kuwasa mukazi lubaale gw'atakoonyeemu sitampu. Ebintu byonna mulekenga bikoleranga ku ndowooza zammwe, wabula mukolerenga ku ntegeera za bajjajjammwe so ze so si ezammwe. Okitegedde? Ebiseera ebisinga obungi mulina okubeera abeegendereza, ate mulina okubeera abagumiikiriza mu buli nsonga. Mujja kuwangula olubereberye. Olubereberye terukoleka. First, olubereberye kutunga mimwa, ate olubereberye obutabuukira gundi waabuukidde, ate olubereberye amatuugo okuwulira ebintu by'ensi n'okubisengejja n'olondamu ekituufu so si buli kyogerebwa. Oyinza okuwulira buli kyogerebwa enkya n'oswala nga kyewawulira ng'ekibi, ate ky'olina okukola okugenda mu maaso. Abantu abeewugguusiza ku bannaabwe n'okubabuzaabuza n'okubawubya n'okubajja ku miramwa, nga oli akulowoozesa nti ekyo ky'okola kikyamu, n'amala okukuggya ku mulamwa sitiiru era n'oddamu n'okola ekyo kyennyini kye wakola eri, abo bonna abantu banyinyo abatajja kuwangaala olw'okutottola ebyama by'olubereberye, ate n'okubita ku ttengeri, ate n'okwewugguusiza ku batamanyi, okubalowoozesa nti kino kikyamu so nga kituufu. Okuzza mu bantu bannammwe ensonga ze babeera batuuseeko oba okuggusa. Okuteeganga abantu mu makubo oba ku masimu, oli okuloota nti nina okugenda emubende wa Nakayima, okusanga omuntu akutega n'akugamba nti eyo waasoba naye ng'ate jjajjaawo gy'akulaga. Bannammwe ab'obulenzi n'ab'obuwala, okukwatanga ebintu bya bajjajjammwe, jjajjaawo kyakuwanga mu bubaka ky'otuukirizanga. Oba singa otambulanga n'ogenda mu bukkiro oba mu nsozi oba mu mbiri n'osangayo abasomesa, ebiseera ebisinga be babanga abatapusi ba lubaale, okukwatanga jjajjaawo by'agamba, okubiwa ekitiibwa, obutayisaamu maaso jjajjaawo, obutakwatanga muntu munno by'akugamba wabula okukwata omusomesa jjajjaawo gw'aba yalonda by'akubuulira. Suubira okuba nno
timutegedde bulungi oba ndeseeyo kaliwa. Omukyala yasoose okuweereza odiyo yagirese ngaga nti nsobola okuba ndoota ewa ssenkulu naye nga te ssenkulu anneegwanyiza. Beegwanyiza ateekeddwa kwagalwa oba kukwanibwa. Ekyo toddangamu n'okibuuza. Bakwanaakwanibwa, baagala ayagalwa, ekirerya kigenda na kirerya. Tokola nga jjajjawo ky'atakugambye. Abatudde mu lubereberye kino ekintu kibakuutira. Tokola nga lubale ky'atakugambye. Abatabaazi abazaana n'abasajja ba Kabaka mwenna abaliko amaanyi g'olubereberye mbakuutira. Tokola nga lubale ky'atakugambye. Okitegedde? Ate ne lubaale kyagamba naddala nga kiwanvu mu bulamu bwo, omalanga kukyetegereza enfunda eziweranga mukaaga. Nkiddamu. Abazaana n'abasajja ba Kabaka bulamu abaliko olubereberye. Tokolanga jjajjaawo ky'atakulagidde. Tokwaniranga mu lubaale. Tewegadangiranga mu lubaale. Okolanga nkiddamu. Okolanga jjajjaawo kyakugambye. Ate ne kyakugambye okitwaliranga obudde. N'otegeera nti jjajja kyangamba nteekeddwa okukikola. Tokolanga lubaale ky'atakugambye. Muve ku bantu. Muve ku bantu okugamba nti ekyoze nkimanyi ng'oliko olubereberye. Mutambulire ku bubaka bw'abajjajjammwe temwongerangamu sayansi w'abantu. Temutandikanga okutabaala mu nsozi ne mu bukira obw'enjawulo ne mufunayo ba boyfriend. Tokkirizanga omuntu okkutokota ku bimu ku jjajjaawo by'aba taggambye. Tokkirizanga omuntu okkuzzamu kya mukusuubiza kino na kiri, lowooza gy'ovudde nti eby'abasajja byagaana, omusajja sigenda mujja mu mbiri. Mukolenga nga muwa ekitiibwa emitwe gyammwe kye gyogera. Ekibataputirwanga nga jjajjaawo y'akugambye okikolanga. Muve ku lubaale bantu. Temuwulirizanga abantu. Temwogeranga ebyama bya bajjajjammwe. Mubanga ab'emmizi. Mukuumanga ebyama bya bajjajjammwe. Lubaale w'olubereberye kufa na kuwona. Lubaale w'olubereberye kwebakirira. Lubiriizi, bukozi, buweereza. Okukola jjajjaawo by'agamba. Tokola by'oyagala, kola jjajja by'ayagala. Tokola by'olowooza, kola jjajja by'alowooza lubaale wo. Tokolanga ekintu ng'osinziira ku ndowooza yo. Teweegomba ng'omusajja nga lubaale si yakugambye. Teweegomba ng'omukazi nga lubaale si yakugambye. Olubereberye luliba lukulemye fulaati. Tokolanga ebintu jjajjaawo by'azze ng'akulagira. N'osanga omuntu n'akugamba nti wakola byali bifu. Nkiddamu. Tokolanga ebintu jjajjaawo by'azze ng'akulagira ng'okimanya omwezi oguwedde, omwezi ogw'okubiri, omwezi ogw'okuna, omwezi ogw'omusanvu, omwezi ogw'omunaana, ebbanga lyonna ozze jjajjaawo y'akugamba era ng'akugamba Luganda. N'atuuka n'akugamba nkutadde. Enkya n'osanga muntu munno n'agga nti kyali kifu. Oliba ogasse jjajjaawo n'omuntu. Jjajjaawo alidda ku bbali omuntu n'akuvuga. Nkiddamu. Abakola ebintu nga lubaale yabibatuma. Olw'embeerezi okusoomoozebwa zimuyitamu oluusi bwavu oluusi biki olw'okulwa mu nsonga.
n'osanga olina kugatola ng'obonaabona, kola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti, ebyo by'okola bifu. Okitegedde? Oliba ogasse jjajjaawo n'omuntu, jjajjaawo alidda ku bbali kubanga oli musiru n'otambula n'omuntu by'akutwalamu. Era bw'olimala okuwangulwa omuntu, jjajjaawo alitandika n'akusindikira bupya obubaka n'okola ne bye wavaamu. Jjajjaawo alikusindikira obubaka n'okola ne bye wavaamu ne bye wamala. Oligenda okunoonya enjawulo ziro nga bye wakolanga eri era by'okolanga n'eno. Okitegedde?